Empaka zino za Paasika ezitumidwa Ssempijja Easter Cup zaguddwa Minisitule y'Obulimi, Obuvubi n'Obulunzi Vincent Bamulanga Ssempijja ku kisaawe ky'ebirungo e Lwabenge mu disitulikiti y'e Kalungu. Ssala FC ne Mabaale FC bwe gugudde empaka zino wabula nga gubuzeeyo katono okugwera mu kulwanagana era nga poliisi ebatakuluza obuteekuba enguumi. Kuganza okomekerezebwa nga buli ttiimu ebala goola emu nga Steven Ssekabira yateebedde Ssala FC ate Henry Ssekyanz n'ateebera aba Mabaale FC. Ttiimu 18 ze zeewandisa okuvuganya mu mpaka zino nga fayino yakubaawo ku Paasika.